Chide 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 abaganda bangi. Oh yeah, ntuse tuli makerere kakoni. Ekitebe wetu chitadde. Kuchitebe cha Nup makerere kakoni. Omukulembeze w'eggwanga. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Olwaleero lunaku lwa mandi. Ennaku z'omwezi ziri 13. Omwezi gwa kusatu. Omwaka 2023. Asisinkanye babaka ba parliament. Bona aba Nup. Kumitendela jona. Nebatula Mulusirika. Nga babaka ba parliament aba Nup. Nebabyogerako. Nebabitebya. Nebabyesokola. Nebabyetuusaako. Ebigambo byonna. Babyogedde babimazeeyo. Byonna nebabituusa. Era nga mwebyo ebyogeddwako. Omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Avuddeyo n'abitegeeza eggwanga. Nti mu lukungaana lwaleero. Twogedde ku nsonga zino. Agambye bw'ati. Olwaleero olunaku lwonna ndumaze nga ndi mu nsisinkano n'abakulembeze ba National Unity Platform ababaka ba Parliament. Era twogedde ku nsonga ez'enjawulo nnyingi era ensonga ezisinga omuwendo eri eggwanga lyaffe, ensonga ezettabu, ensonga ez'enkulaakulana ez'okukyusa obukulembeze ogobannakyemalira. Era nga n'ekisingira ddala tejjukanyiza ffe abakulembeze omulimo ogwaffe gwe tulina ogw'obwangu bwangu gwe tulina okukola Bannayuganda gwe batwetaagamu kwe kulinnyisa omutindo ogw'engeri y'okulwanamu nga tulwanyisa dikiteeta Museveni okufuna eddembe lyaffe ery'obwebange, okufuna eddembe lya Bannayuganda ery'obwebange amangu ddala, amangu n'embiro nga n'akataayi tekannasala, okweggyako eno gavumenti eyaba musibira mu bbwa, eyaba kanywa musaayi, eyabatemu baakatemula abo abatemudde buli muntu. Tulina okugirwanyisa amangu ddala. Okwegobako nakyemalira yoseeri tibuhabulwa. Bwatyo nasako omukono Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Kino nkisiimye. Gano makula. Omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Asante sana. Kino ky'okoze kya muwendo munene. Kino ky'okoze kya kitiibwa. Kino ky'okoze kya ssuubi ddene. Kino ky'okoze ky'ekisinga okusisinkana abakulembeze n'okwejjukiza omulimu gwaffe, okwejjukiza bye twasuubiza, okwejjukiza bye tulina okukola okulaba ng'eggwanga lyaffe tulinunula ate nga tujja ddinunula, baagala tebaagala, kuba eno Uganda yaffe. Tulina okulwana okwegobako nakyemalira yoseeri tibuhabulwa, naye nga bakulembeze balina okutambulira wamu n'abantu be bakulembera, so si abakulembeze kubeera mu nsi yaabwe ate nga n'abantu bali mu nsi yaabwe. Tulina kikola leero, tulina kitandika kati, tulina kizannya kati okulaba nga Uganda yaffe etereera, tugitebenkeza, tugizza bujja, etweyagaze buli omu emweyagaze, tubereke ensi ennungi gye tunaalekamu abaana baffe, ensi ennungi gye tunaalekamu abazzukulu baffe, ensi ennungi buli omu mwali eyagalira, ensi ennungi buli omu mwalisanyukira, ensi eritweyagaza, kubanga wano we tulina tetulinaayo walala okujjako wano e Uganda. N'olwekyo tulina okukozesa obuvunaanyizibwa obwaffe okutuukiriza ebyo ebigwanidde mu nsi yaffe. Era nga si nze nzekka, si ggwe wekka, wabula ffenna tulina okwala ekyenjawulo. Tulina okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe okulaba ng'emirimu gyaffe tugitambuza bulungi, ensi yaffe esobole okununwa okununulibwa. N'olwekyo yongeza omuliro wenna gy'oli, yongeza eggaali wenna gy'oli, yongeza ekintu wenna gy'oli, teekamu vayibu wenna gy'oli. Njagala vayibu, njagala vayibu, tusobole okulaba nti Uganda yaffe ate kati yeeyagaza, ate kati yeesimisa.
ate kati ya mulembe, ate kati ya mutindo. Kino tunakikola tutya? Nga bakulembeze tussa kimu nga nkuyege, nga bakulembeze tukutte ekkubo limu n'abantu baffe lye batwetaaza, so si ffe kukwata lino nabo ne bakwata liri. Ababawoza bafuutu soja batusabiriza, mweddeko mutereere mu layini. Bafuutu soja bannayuganda nga mmwe, embeera bannayuganda gye tuyitamu mugimanyi. Obusfuutu soja bwakugamba bansikeyo ebitaano musimbe ebitaano agaayemu okomawogo, lwaki gwe weemalirira? Ate nga ffenna tuli mu lutalo, bino si byakulya nzekka, gwe ali awekka gwe mutemu gwe nambeemu, gwe omubbi nambeemu, gwe atayagaliza nambeemu, gwe eyeeyagaliza wekka nambeemu. N'olwekyo tulina okutambulira wamu, tulina okubeera kimu olwa Uganda ennungi eyawamu. Omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Loba Bobi White byebigambo byayogedde byagambye abakulembeze bannubu nti ffenna tubeere nga tutunuulidde bantu baffe kye beetaaga, ffenna tutunuulire bannayuganda kye baagala era nga tukimanyi, kye twabasuubiza tukimanyi. N'olwekyo tutambule wamu nabo, gye tubaleka mabega tebatuleka kubanga bo baagenda dda, bwe tunaasikattira bo tebajja kutulinda. N'olwekyo tutambulire ku PCM n'abo abantu baffe bwe tugenda okumalako mweno struggle, twegobeko nakyemalira. Kibadde kiseera kya ssanyu, kibadde kiseera kya kitiibwa. Omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Loba Bobi White nga asisinkanye ababaka ba paalamenti aba Nup wano ku kitebe kyaffe ewapya we tugenda okuzimba e Magere, si Magere, bayitawo Kakoni Makerere bwayise boyi we baakiteeka. Era awo abasisinkanye ensonga ne bazoogera, ebigambo ne babyogera, buli kimu ne bakyetuusa nga bwe kisaanidde okukolebwa ku lwa Uganda yaffe, ku lw'ensi yaffe, ffenna mwe tulyeyagalira. Guno omulembe Mwagulanyi, guno omulembe Kyagulanyi. Kyagulanyi ye president gwe twalonda era yakulembedde yakutta omumuli gwaffe. N'olwekyo bwagamba sululu moja, ffenna sululu moja.